baddayo nga tumaliriza temubeera wano kugira mu training nga mwengeri gye munakuba kunengala engoma zaffe mugira muzirekawo tugenda omukwomu amanya gene omwaka mundege Abooluganda Mukama feebazibwe erinnya lyange lize Nakku Catherine nazaalibwa nga 17 Oktoba ne mwannyinaze Edipani. Amannya gange oba erinnya lyange nze Kitonsa Francis Frederick Sawato Omukerekere eddira emambe nangira ffe tukkira Kabaka Ingule era ne Kabaka ffe mu 1999 wamuleetako wano engoma ezo ne zimwaniriza jinja kuba omuti gwali gwasimbibwa Mpologoma ali kati e Bungereza mu 1993 nga tujjukira amatikira ga Kabaka amukisa mulungi nnyo nti nzikiriza nembeerako nenyiwirirako mwebale nnyo okunyemeriza nazaalibwa nga 4 Oktoba ate olwo olunaku lwa Francis of Assisi omujulizi eyayogeranga n'ebinyonyi beteeka nja kusaba ttiimu y'abakusula ejje wano emabega wano yonna ttiimu ejje wano erabika teyafunye goodies amannya ye Nambasa Mujabi Amanda yaweza emyaka 7 egy'obukulu ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi guno gwennyini gwe tulimu Jessica Kusinyocho nazaalibwa 1 October. Manya gananta Irene Nabagala nenga takeria kabiri nedira Fumbe nazaalibwa 2 October. Abooluganda Mukama yeebazibwe nange ndi wano ku lwa mutabani wange Nnyika Katabalwa yazaalibwa ennaku z'omwezi 14 ogw'ekkumi. Tuyanza ne tweyanzeege omusumba ajja kujja abasabire naffe ffenna nga twegase wamu. abooluganda nga twandise emikono gyaffe tujja kusabira abantu bano kale katusabire. Ayi Katonda obuyinza kitange tukwebaza obulamu bwa bannyinaffe baganda baffe bato baffe bataata baffe era abooluganda bano tukwebaza kitange olw'obulamu gy'obayisizza gy'obajje engendo gy'obatambuzza taata okuva kaakano tukoowola omukisa gwo gutalina buyinike gutambulire ku bulamu bwabwe. Ayi Katonda basinkane okwagalako nga bayingirira nga bafuluma amaka gaabwe kitange nga basoma nga bakola emirimu gye bakola leka basinkane okwagalako era tusazaamu enteekateeka z'omulabe zonna ezibadde zaagala okwenganga obulamu bwabwe eri famire zaabwe era nabo tubakoowolera omukisa kitange famire gye basibuka e Uganda na wana wennyini we bali taata tukusaba ebiro byonna nga tuyita mwana w'omu Yesu Kristo Mukama waffe. ababadde bayimba bannaye tetubalaba njagala mukomewo engoma mwami Katabalwa abadde atandise okudubuzaabuza agala kumukubira engalabi yaffe
atenderezebwe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Amanda and Stephen. Happy birthday to you. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Leero firimu yaffe eri ndi munnayuganda. Nze gye nva tugamba ndi omunyayuganda. Olungi ndoye kati nzeyo gye nva ndi omunnayuganda. Ate asisita mukkiriza gy'ava ndi omunnayuganda. Nyine walala gye nva bagamba arayinyoro Uganda. Nsobeza? Okay. Ndi munnayuganda. Kakati tugenda kuyimba, fena tugenda kusooka tugenda kuyimba ekitundu kimu kyokka ekya Ugandan Anthem. Mama Uganda may go down thee. We lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. Tutuuleko bano. Mutusonyiwe mutuuse katono tukola tubadde twegeyageya mu katikati. Mukama ffe bazibwe. Mu ngeri y'enjawulo banyonyi baagala okwebaza Katonda byonna bye bayiseemu omwaka guno, era tujja kusaba kukubiriza mukubiriza atuyitiremu kuba kyekijjulo kino kye tugendako waggulu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Era olunaku lwa leero famire yaffe ey'Abanyonyi twagadde okubagabula n'okubalaga nti twebaza Mukama ebintu byatukoledde omwaka guno tebibadde lyangu. Ate kwegamba ekikulu naye babatumidde nnyo era babaagala.
era bwe tunaaba tumaze okusaba waggulu tufungeyo ku kakeeki ketunaagabana ffenna nga bwe tuli wano mu kkanisa okulaga amasanyu ge tuli nago olunaku lwaleero. Yeebazibwe Mukama. Waliwo omugenyi yabadde abuze sorry nitujja musaba atubuuzeeko obubuuzi. Mukawatera okubeera n'ebizibu ebisigale tujja byogererako waggulu naye mwebale nnyo olw'okujja era akaseera kano abakadde mukomere abakadde baffe batusuubiza obwedda webali omwaka ogujja mu Oktoba kino tubali tukigezesa nga bwe kirina okutambula buli omu tukusaba jangu mu kigo ekiraga nti oli Munnayuganda. Omwaka ogujja mu Oktoba twetegekere ddala ate era tugenda kubeera nga buli bamu beetegekedde ddala kati nga ne Adrian tugenda kubeera tukubira ddala ekitaavu road mu ngoma ze